abaddukanye eddwaliro ekirya ndongo bakubidde gavumenti omulanga okubaddukirira n'ebikozesebwa omuli eddagala nebitegeeza bannamawulire mu lukuŋŋaana lwe bayise ku kitebe kya disitulikiti. Dr. Sam Mutiti Mwesige nga yakulira enzirukanya eddwaliro ategeeza nti eddwaliro mu kiseera kino teririna ddagala nga lyebaali basigazza lyonna baalikozesa oluvannyuma lw'akabenje akaagwa ennanda Kiryandongo ku lwokutaano bbaasi ya kampuni ya Gaga bwe yayingira emmotoka endala bbiri n'etuga abantu 22. Agamba nti mu kiseera kino tebasobola kuwa bantu bujjanjabi bwa mangu ne bwagwawo akabenje akalala kuba tebalina ddagala. Are not enough to handle the problems that we receive. Sub government, especially the Minister of Health, the Minister of Finance, but funding to replace what we administered. Charles Ntairo Hawking, a sent by LC Yokutaane Kiryandongo, a government in Gabakulembeze ba district, awadde Unions alisalewo omwezi gumu gwokka, nga batadde obugulu mu bifo ebyobulabe, ku luguudo n'okuziyiza obubenje. Kubanga twawandiikidde, banga liyiseewo, the only excuse ye batuwa eri highway. Naye nga bw'ova Kampala through Mbarara up to Rukunjiri up to Rwanda Katuna humps zoko ziraba. Naye why from Kafo up to Karuma tiri humps. YRDC Kiryandongo Linus Ngopeka asabye aba National Road Safety Council n'ekitongole kigaba license okwongera okwekenneenya bewa license okulaba nti motoka ezitali eziteetagisa okubeera ku kkubo bus suspending our licenses zaabwe. Ebyo nga biri bityo, ddereeva wa bus ya Gaga Majidu Kintu eyasse abantu 22 Kiryandongo tumuzudde nga gyali ajjanjabirwa mu ddwaliro e Mulago. Kintu tumusanze ali mu kulya kyankya ng'alindirira bujjanjabi okuva ku basawo abadde beetala. Yafuna ebisago ku mutwe n'okugulu okwa ddyo ng'abadde bakusibyeko bandeji. Mu kwogera sosi neyegaana ng'agamba nti yali atudde mu maaso ga bbaasi naye nga si yali avuga. Nababuulidde nti tuufu nayinza okulaba oluvannyuma akkiriza n'annyonnyola engeri akabenje kaagwawo. Ne tuyisa emmotoka zaali nga mukaaga nga tuleera yeekulembedde tusanga ekitulakita nga kitambula naye nga tekiriku wadde akantu konna akalaga nti ate wali ekitundu kya kibira era awo n'ayagala okudda mu luguudo ajunguli ne tumugaana edda komaweni era bwe yakomawo yatomera butomezi tulakita. Agambye nti buli baasi bannannyiniyo baateekamu baddeeyo babiri atwala baasi n'akomawo kyokka mu kiseera baasi we yafunira akabenje ekifaananyi kye kyekyabadde ku mutte emabega. Mulinange gwe ekimanyi wagenda bwavuga n'agenda osaba ebisinga ebyeri byavaayo n'akomba amateeka. Gwali ogezegaga okomawo bukomi nayo? Nenabadde nkomawo. Si gwali ovuga? Naye mu baasi mulimu ekifaananyi kye. Kintu abadde akyannyola abasawo ne bategeeza nga bwatali mu mbeera nnungi era ne batusaba tumuleke afune obujjanjabi. Joseph Baguma ne Suleiman Mutebi, bye bakusakidde gwe mu Kulabukedde TV.